Omukolo guno gutandise na parade ekoleddwa abasirikale abakyala okuva mu poliisi n'ekitongole ky'amakomera okusaka ebibiina by'abakyala eby'enjawulo. Wabaddewo okulambula emidaala gy'abakyala aboolesezza ebyemikono bye bakola n'obulimi nga gino girambuddwa Minisita Diana Mutasingwa. Akulira abakyala ebuyikwe na Muyanja Rosemary asiimye President Museveni olw'okuwa abakyala omwaganya okwekolera. Era n'ategeeza nti nga bayita mu bibiina eby'enjawulo beekolamu omulimu ne batandika okukola ebitabo mwe bajja ssente wadde nga bakyalina okusoomooza. To fight the problem of unemployment in the district, our ministry challenges that we carry those books to take them to Nasa Road for bounding and sizing and trimming those books. And then we bring them to Buyukwe for the market. Ssentebe wa district ya Buyukwe Jimmy Kanabi asimye abakyala olw'okwewaayo okuweereza awatali kusasula gamba nga ba VHT. Era bw'ati asabye gavumenti erowooze ku ky'okusasula ab'obukiiko bw'abakyala mu gavumenti ez'ebitundu. Okimanyi bulungi nti abakyala bano tebalina wadde omume gw'ennusu ku bafu nga ate bakola emirimu emizito. Nsaba ekintu ekyo okirowoozeeko ne tuba nga tunatumbula abakyala n'oba motivatinga okulaba nga baweereza eggwanga. Minisita Diana Mutasingwa erangaye mubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Buyikwe laye ennyamidde olw'ekibbattaka ekisusse e Buyikwe kyagamba nti kisinga kukosa abakyala. Akooba azze emirundi n'emirundi ku nsonga ensonga y'ekibbattaka, twagala okutukwatirako olw'ensonga bano abantu ababba amataka oluusi batutiisatiisa. Okulaba kiki kye tusobola okukola bwe batusobola okufuna abakyala baffe oba abantu baffe abali mu Buyikwe abalina obuzibu bw'ettaka, ne tumiitinga His Excellency ku nsonga eno ng'abakulembeze mu district, kiki kyasobola otuyambako ate n'atuwa backing ey'amaanyi okulaba nti ababbi b'ettaka tubajja mu disitulikiti yaffe oba tubagoba. Saabaminisita wa Uganda Robina Nabbanja mu bubaka bw'atiisa omumyuka we ow'okusatulukiya Isanga Nakadama asabye abakyala okukomya okukozesa omutimbagano nga batunda obuseegu n'okulaga obwereere bwabwe wabula bagukozesa okwekulaakulanya nga balangirako bizinensi zaabwe ez'enjawulo. Tukolerako bintu ebitasaana. Abakyala twagala tukozesa tekinologi ono nga tuli mu Twitter, tuli mu WhatsApp, tuli mu messages nga tukola mirimu gya kutufunisa ssente. Nayogera n'olaba ng'omukyala alabika obulungi ennyo aze mukukwata kifaananyi ekikye yennyini takifina we kimutwala naye nga kya museegu nasala wakiweereza awantu. Nabbanja alabudde abakozi ba gavumenti obutabulankanya ssente za PDM. Abakulembeze batongoza enteekateeka y'okulwanyisa omuze gw'abaana ab'obuwala abafuna embuto nga tebanneetuuka mu bitundu by'e Buyikwe. Parenga namza mumaka gafe.